Omulungi ampuliriza awe balekwe kumira ku Projourn Media TV gwe atana bakulaika nto subscribing agena maso okikole mwangu nyo tusobola kuongera mauli ga fag entertainment sako na ga sports gasange ku projournmedia.com wali ya mauli le amalungi atera manyuve nyogota sanya kulabika ntina tera ogenda maso osuwenya okutegeza ntina tera Kandiho ageze maso na tera na yambalira nupu na tegeza nti ebya US okulabika ntina tera ya mutadeko evumbo kigambiwa kuwanga nti nupu yageze maso na tera nekola enteka teka zinene zogenda maso no kumwambalira ko okulabika ntina tera bamuwa eteka lino eryo okulabika ntina tera bamu sanctioninga nulinsonge iyo ye ategeza na gamba nti bino byonna tabikiriza kubanga ye kyagamba kyategeza nti abana ba nupu bagenda maso n'okulabika nti natera bakola ensonge neyo okulabika nti natera bagenda maso basobola okulabika nti natera ba mukyawa kubanga bawulira ennugu ku lw'ebyo byagenda maso n'okulabika nti natera akola n'olw'ensonga ekinjagadde okutegeza nti Kandiho ono avuddeyo n'agamba bannange abana ba nupu munveeko munzigyeko akajanja temugenda kulabika nti natera nemesa okola byenina okola bwati wagenze maso nategeza nti ye byakoledde government eno benji nyonyonyonyo okuzama chovolaba abatuyi abanopo bamuwalana nuri songe yo njagala nate okutegeza gwe ampuliriza ntino omukulu no yavude era nategeza ntino tebimukwatako obanga US emtaddeko evumbo ye tebimukwatako no mulundi nogo mutabirinako nsonga nuri songe yo ye agambye nategeza nti banange abana ba nupu we bali mu kino naye ate ne US ni wankubadde entaddeko evumbo nze sigenda kulabika nti natera mbifako kubanga sibe bandisa sibe bansuza sibe bankola buli kimu n'olw'ensonga eyo nze sina buzibu nabo n'olw'ensonga eyo balekera okulabika nti natera bagenda maso n'okuntekako evumbo nagenda maso nategeza nti namwe aba nupu munveeko abambalidde nagamba mumwesonyiwe mumulekere emirembe kubanga iye muwulira ennugu ku lw'ebyo byakoledde gavumenti eno nebyagenda maso ng'akola n'olw'ensonga eyo kyenjagadde okutegeza atera omanye ntino Kandiho ate kati naye era tatudde nga General Peter Elwelu mu 2016 mu November naye eyavaayo olw'okulabika nti naye era US yali emutaddeko evumbo n'ategeza nti naye tebimukwatako kubanga US temuliisa temunywesa so si ye yekka Kandiho naye ate ne General Peter Elwelu kitusobola okulabika nti natera tomujjukira ku nsonga yemu eyalwa zuru awo wenyini nyini nyini yagenda maso atera nategeza ensonga eno nagamba nti banange nange US teina kyayinza kunkolako nange njirese ebere ekole byayo nange nkole byange ne Kandiho naye bwatyo bwayogedde nja kuba natera nkwongera mawulire amalala mangi nyo tova ku Projourn Media TV kamale otova ku Projourn Media TV kamale soko nyano kutwende twamazi kanzije.